guno kubadde mukolo Bishop Anthony Zziwa kwa agati de mikogo jabagone musanvu wamune kuteka kabana basobye mu 14 mikono kwa yakereze ya Our Lady of Fatima mu parish ye Mweru musazala sabasija kabake lya busujjo. Wano Bishop wa senzide na enyamira urabaga gabalina sente zingonga no kungonga. Na ategeza anti wajituka kukuzimbu baka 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 tonda. Sakone ukuyamba bante batalina. Abaga gabalina batunua chamuli. Sente batakuza muka chibu wevaji. Ukutambula kwa utambuza atambula na bando ya milioni tano. Atambula kwa kufuwa na ugenda walieka chino. Teli guru, cheguru elia webali mazi. Elali balimu, elambu tebatili genda kubavu wako. Kani watu nuli ato mlala alimu naku. Janti ila moroku wa mubona avona. Chewewe wakama antirie guru. Nefetu wakambo balifuna da. Akuti daba fumba baga tidua. Okubaba sale mkubuli diaba fumba banabwe. Monsonge stali zimu. Na ye muyambi bafumba banamwe. Okulele wabulu njo bufumba wawi. Kumwe kwa wabalavira na wabalavi yongere mpali sheno. Muyamkaliza makaga mwe. Gaberinga makaga Maria, Yosefu ne Yezu, e Nazareti. Ya na kuti ya bana basi duake mikono. Okwe walebi ntu ebyo kubasa nda senda nensimbi. Ebi inzo kwa vila kong. Okwe njigila mubikulu ebyo mkwano gwebi kukujo. Obutayegala kukola kunji mbavuka abamu. Ni imu isipi mba mubira. Ataba batayegala kukola. Bagenzi ni basikili ziwa. Ekisomose kiriwo ekyebisi yaga bana bangi olwairongo mazo okutukuzibwa bwotyo wabulewo akusenda senda abakuwa sente zinkana wa akutokutwala mbintu ebyo omukolo guno gwetabiddwako balevula ne bafathers abenjawulo saako n'abakkiriza abatali bamu bano nabo basimi obaka wa bishop wabulidde ku mukolo guno kitamazima ddala omuntu alina kyalinawo simangu wakugula. Jukile nisi ya fe, enako zinefuse nziminyo na dela, bigambo kie taka. Tefili na taka, na ya kati nukosu na kukango sublo kako zisa. Nufu na senti, toja kukagena mbibu stani. Bako msumba watu letende, atukose kukuti watu kubili zio kwe langa tufilo mtumu kukunilu abalana. Mazima jansonga njyo mkisera chino, kwe langa kuyo malu miyula mune, kukubati nusublo kenda maso. Mkula chite mbunjo msumba mjigiriza ye, kutaba ntumanji wala siwa mbibu. Bishop Anthony Zziwa avudde mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Busujju nayolekera mu ssaza lya Ssingo ng'ono akyaddeko ku ssomero lya St. Noah Secondary School Emyanze era ng'enaguddewo ekizimbe ekiriko ennyumba z'abasomesa. The Son and the Holy Spirit. Essomero lino liri ku musingi gwa Bukatuliki era nga lya gavumenti. Wano Bishop Zziwa akuutidde abayizi okwewala empisa ez'okuwandikawandika ku bizimbe by'essomero n'ategeeza nti kino tekiraga mpisa za bugonjofu. Otuukawo nga nawe ugamba bisuma tumumanyi kati yawandiisi byaki muneva kugezi naye ng'ekizimbe akyonoonyi kyali siiwo kati kyole siiwo abamanyi obuli bange nti yononagundi oba segundi Yugwati wafana na, ye identity jiweta diku. Omukolo guno gwetabiddwako mu kwendo okusatu kajimuddewo ng'ategeezezza nti abasomesa ku ssomero lino babadde bavawala okujja okusomesa olw'obutaba na nnyumba z'abasomesa ku ssomero lino. Abasomesa babadde basula wala naye kati singa babeera kumpi wala tubeera tulina okutambuza emirimu gy'abaana baffe ab'ekitundu kino ne basobola okutambula obulungi kubanga essaza Ssingo twagala nnyo ebyenjigiriza bisobole okulaba nga bigenda mu maaso nga tutambula bulungi. Ate yakulira essomero lino Sekitoleko Francis ategeezezza nti essomero lino libadde limaze ebbanga ddene nga tirina nnyumba z'abasomesa ssaako n'abasirikale bawummulira kale nga kuno kubadde kusoomoozebwa gye bali mu 1315 nga tirina dde asikali wasobola okusula buteekawo embeera eyo Bishop bwe tumutuukirira mu 2017 nga board yali ku pastoral visit ne tumusaba naye bwe navaayo okutwala ripooti ya board yali entumye nakizuula nti obwetaavu bwali bw'amaanyi. Chiyenji Moses, Delta TV, Amasukuru.